Amawulire agatalinda wano ku Newspark channel munange Kyaddaaki Daniel Katende aka Kasuku. Omukyala munange amujje KULUGYA okitegeera n'ebifaananyi byebyo bye tuli mu kuba nti nate etukulaga twegatteko tubeere ngate atuyozaayoza Kasuku munange olw'okutuuka ku kkula lino ebifaananyi munange byebyo ebisooseewo naye tosooka kujajinga nnyo bikyali bya ssimu. Waliwo ndowooza asokodde ebifaananyi bino abikyali bya ssimu naye ng'ate ebya kamera ebituufu bigenda kubeera ng'ate ebijja okitegeera nno omukwano twasuze ne tulaba ku Kasuku ng'ali mu kutereeza ku kirevu kumbe munnange ayina okukyala ayina okuba nti nate agenda gye bazaala omwana muwala munnange babeere ng'ate munnange bakola emikolo egy'okukyala kuno kukyala mukwano ate okukyala kwe kusookawo ne tulyoka tubeera nga tudda mu kwanjula bwe bityo bwe biri twegatteko tubeere ng'ate tumuyozaayoza Kasuku. Kasuku munnange bw'atyo ekintu n'abeera ng'ate akitadde ku level ndala bw'atyo n'abeera ng'akakasizza ensi nti ono gwe nalonda kati ab'omugambo mutandike okwogera. Kasuku munnange alonze portable. Kakati no batandise okubeera nti no bamusabula nga bamugamba bulijjo otuwaanira ab'amabina kati ate gw'otuleetedde nga talina wadde n'amabina. Bannange oyinza okugamba nti tuli mu kutema mugambo katusooke tukuwe akatambi kano. Kano bulijjo nsiiba mbagamba baana mmwe bw'ofuna obudde n'osanga motivational speaker mutuge ojenze ejja kuwolereza Kasuku nga awaanye mabina nze bulijjo manyi asulamu mbeho. Chimbe bina kumbe munanga agegomba. Nyekadde kitya Kasuku aleme kwekolako olugambo. Kasuku nga yekola olugambo naye mwennyini yekolako olugambo. Muneggulo kyofulanga yabadde adayinga ekirevu. Nengamba kumbe bagenda mujja KULUGYA. Kakati gwoba olyeyo batwala ebigambo bya Kasuku n'okyawa omukazi we ow'olubaawo ng'ogenda onoonya webbina oliwa kukiraba. Naye waapi lubaawo straight. Bannange ebintu bizibu mugambe ebintu bizibu. Baanamu wano Kasuku ye yaŋŋamba nga wanuka ejji tofumbirwa okyali mwana muto okyalina emikisa gumiikiriza. Kumbe ng'ali ena akukuta akubye omukolo beautiful. Mana baby koko. Mukwano ndowooza Shalom ali eyo ne munne entambi bayoola emiceere okufa. Naye bannange I'm so happy for you Uncle Kuku munnange. Beautiful afumbye. Mugambe nti ye beautiful afumbye beautiful agumidde ddala. By the way mukyala wa Kasuku yamuzaalira obwana obulungi ennyo mugambe nti ye akatambi nno bwekatyo bwe kali naye nga ffe twagala okubeera nga tuyozaayoza Kasuku olw'okuba nti no munnange ekyo nakyakimaliriza munnange ate katubeere nga tulinda emikolo emirala katukuyiseeko mu comment section. Kasuku asabula naye kati abaana be batandise okuba nti no bamukolako olugambo onaavudeyo nalyoka agamba nti lwaki bulijjo owaananga ab'amabina bwe batyo bavuddeyo ne bamugamba ate omulala n'ateekawo bu emoji ng'aseka simanyi kikimusesa. Bannange kabasabule mukyala Kasuku kaakati ono agambye nti kati mutegedde nti ab'amabina amanene ganyumira mu bbaazi nonti waka oyo nno bw'atyo bwavuddeyo n'alyoka agamba bwe bityo nno weebiri mukwano gwange omulungi Kasuku avudde KULUGYA ate era n'abeera nga n'omukyala naye amujje KULUGYA alonze akakyala akalungi akakyala kamodo akakyala kapoteba akakyala akalabikira ddala obulungi. Olaba kafaananyi bwe kati ng'ebifaananyi bya kamera tebinnaba kujja naye ate olwo ebifaananyi bya kamera we binajja okitegeera kubanga kati wano tukyali ku bifaananyi bya tekino. Bannange Kasuku bw'atyo bw'akikoze mukwano gwange omulungi era ebifaananyi byebyo bye tuli mu kuba nti no tukulaga onooba wa mutima mubi nnyo
bw'otateeka waawo bubaka bwo mu comment section onobeera wa mutima mubi nnyo w'otalikinga video eno nakuba nti naate oteegattako nga tuyozaayoza Kasuku Kasuku olw'okuba nti no munnange ate emikolo egisooka agikoze yanyumye nno Kasuku nga woli mu kumulabaawo munnange mu kkanzu ye bulungi ne kooti eringa eya black n'engatto ye yeeyo kwegamba omukolo munnange tukyalinda ebifaananyi ebirala naye ng'ago ge twagadde okuba nti naate tusooka tukuwaako naye ng'abaana kye bali mu kukola Kasuku katubeere nga tukuwa obutambi buno yefe ababakolera muli tusiimako ddi jeno Salim Saleh njagala ombuulire omuntu kyasobola okwegomba kufulufiga ayingire NRM twandibadde examples twandibadde tuliving a good life twandibadde tetukaaba fe twandibadde tuvuga emmotoka babatunyoza bavuga naye mbuli omuntu kyasobola okwegomba ekimuyingiza NRM nga ne Buchaman ekyokulya asaba kisabe mwasanga nze fighter alwana nekolera emirimu gyange bayo ekyedduuka lyange muzayi musabe n'alagira bampese ne mwazimpa wawulirira nti okooye ng'ogenda bakazini baaliwo bamayombo baaliwo basejjusa baagirimu Honorable Mbabazi naye yawoomerwa kyawoomerwa ffenna kulyako kugenda kakati mulekerawo eyo self importance fa bababeererawo fa bali ku ground teri yakutuma kuba ku ground abantu wano muddemu kwerimba mbweno gavumenti mwabagibeezaawo amazima ga Katonda mugulu giveemu olabo bateebeerewo that is self importance nze mundaba nkola nnyo toyina byokola muleke nammwe kwerimbalimba omanyi mubeereyo mu bantu ababulijjo ne mubalimbalimba nze abeezaawo Museveni toyina kyomubeezaawo toyina kyomuyamba Museveni magye ge gamuteekako mbone tunoonya nnyo obululu ani yakutuma Museveni ng'alina bululu ki yawangulawa era ffe abano toyina kalulu koonoonya Museveni wa kibuli magye ge gamusaamu kati gwe obadde weerimba mbonoonya nnyo akalulu akaliwa yawangulawa ebintu ebimu let us be realistic tuleke kubeera na self importance era nze gavumenti nze bwenvaawo kati gwani luyali gwani ne mukwata nga sente ne muwanga babizonto sente njagala ajeno Salim Saleh no message kutukeko lwe nani babizonto ewe 1% meka ne babizonto wa sente meka lwe bale tamagala wa sente meka nange wampa meka mulinga mwaba abateka wa abantu babeerewo nga babavuma mulinga mwaba ekolera opposition mulinga mweke nyini thank you so much mulinga mweke nyini abateka wa embeera etekedde abantu okubalimika mu mbeera embi lwansonga ki imero yafuuka imero ya buli muzina buli kasasiro buli kafodongo naye akayiga okuwandika atamanyinako alina imero yo lwansonga ki wafuna babuloka simanyi abazoganyi simanyi bannagalabi simanyi baani tebava ggulu embuto zibengedde ziti zobawaze banywa maama ne bakwana ne basula mulogi ne zigwawo ne badda gwe tebawuuza nti mukola ddi lwaki toswalira abantu abo nabagamba nti mukola ddi wano mutabani waki wayafuka mutabani waki weewa oba wadde sente emirundi n'emirundi ne batuuka n'okukuvuma era n'obawa sente lwaki omwana taakuvuma afune sente